ebitu bebe agenze temuwulira bapuloga bye babagamba kolo abantu tebaweze senange ne ngando okuka wansi. It is the final channel, Be In The Know. Onaku olwalero naku z'omwezi zibera bbiri omwezi gwa kusatu 2022. Zari avuddeyo ne yekalakasa n'agamba bamwogerera mwenna mbu yategese pattern y'omusala babuloga muli babi nnyo kuba ye naye kennyini yawulidde ng'aswadde n'alemera waggulu mu woteeri ekitegeeza Zari abadde bagambye teyazze kabaga ke yabaddeko naye kasayalabye nga ttaano aputeri ate nga naye agamba yabadde asasuddwa nga kabalansi tamanyi wakajja bw'atyo n'abeera nga teyazze wansi. Andi yagamba akabaga tekaabadde kake naye yayitiddwa nga muyimbi oba nga omu ku bannamukadde abagenda olaga ebisambi. Manyi Zari wadde mukadde ebisambi bye binyirira bannaaye. Zari wadde wa myaka n'era yabagamba nti ye sire jjejje oba sire mama. Kati abategese akabaga kano bayinza okuba balina ensobi ze baakoze ezaalemeseza abantu okujja naye ng'ekisookera ddala toyinza kuleeta mukazi wa myaka ana kukola pool party. Bannaaye emyaka ana giba mingi ana n'omusobyo kale wadde olina ekisambi naye era obeera omuntu ng'oyo alina kujja mu kubuulirira nga senga baamuleese mu kisaakaate obuulira otya abakyala n'ekisaakaate abagenda babuuliraki baby shower. So babuli azali wadde sire queen azala bakoleyo ekisaakaate ekyaba sire queen oyinza otya okubeera sire queen ng'ate bw'ozaala. Kuba basire queen abasinga okujjako okulya chips n'enkoko tewaliwo kyebakola nnyo kiri awo. Kati Zari yandize mu musomo gw'okusomesa basire queen nti oyinza otya okuba sire queen ate n'ozaala. Bridal shower, bridal byebiki byambaga ate Zari afumbirwa. Zari tafumbirwa, Zari takola bridal shower mpoza akola bakiyita escort kunova shower kale byonna byonna Zari bye yandikoze ndowooza boganiza emyaka ana. Kale wadde abanna Uganda tuli bafu nnyo naye ne basire queen baalabidde ddala ne bagamba bannaaye sikaaki naye ogenda okutwala ekisambi kyange nkiteeke ku mukazi ow'emyaka ana batandika okumpima kuwaana tetujja kujja busire queen bwagaanire ddala. Ekyokubiri engeri pricing was abnormally very very funny abnormal tosobola kugamba nti omuntu ajje kupulupate miliyoni ttaano kupulupate miliyoni ttaano omanyi pulupate mmeka zenyinza okukola mu miliyoni ttaano miliyoni ttaano miliyoni ssatu miliyoni emu kitundu. It was very nonsensical. Zari tali waafi bintu biyinza kubeera ng'omuntu abisasulira miliyoni. Jukira kati abo abalina ssente ezo ez'okusasulayo miliyoni ttaano yeewaabwe bamulabanga kapere oba okitegera agamba sire queen talina kyatugamba kuba kati abo balina kati nga sheekaali alina miliyoni z'ettaano ne toyinza mmuyita munno jangu ozirye ne Zari ng'atadde ebisambi mu puulu tasobola. Kati ate Zanero yandiyagadde okujja ettaano tazirina alina kyebiri. Zari mumulete ku Lido Beach. Mulete ku Lido Beach okuyingira 15 leke pate Zari ajisobolera ddala. Iyo ajaji kuba nawe weewunye naye pulu pate. Zari awo yo mu Uganda naye simanyi kizari kino Tanzania, Kenya, Rwanda amanyi manji naye bana Uganda balina empiiga n'emitima emibi Zari baamugaana simanyi oba akuba yayogera ku Bobby era kubadda Zari ekintu kye yali akoze nekikwatayo yali gundi wayiti pate oyo yagikuba naye aba emitima emibi gya bannayuganda era abafere ne bagyozaamu okuginafuya. Kale nina wano akatambi nga Zari anyonnyola ku ki ekyabaddewo nga bagamba temuliza babuloga nga bano badda final channel bye boogera birabika si bituufu naye nze ye analysis yange. Kati naawe ali eyo owa Zari amanyi Zari asita yasaba credentials. Donizera ali mukufiira. Donizera naye akola white party. Oza bubadi black abusanyufu bugamba. Twawonye olundabe runo. Twabadde rutukomedde we Uganda. Okitegeera. Kati akatambi kano Zari nga nnyonnyola ku kiddala ekyabaddewo
kanka kuwe gomalombulire ani yabadde musobya mu nsonga eno zali sobwe bitu bebe agenzi temuya ba proga be baba kamba koro abatuke baweze tenami lingano kukawansi one in all nanyu mito kampala I mean so is it by ndoza mubiwulidde zali naye agambye yatunulidde obutebe ekitegeeza abadde bagamba nti show ya zali yasaze bamugamba mwakubye ebifaananyi ku makyanga ekivvulu tekinnaba kasaye kenyini yeyogeredde nti ekivvulu kyaganya ate bijja azeerawo ku social media n'avuma ng'ekyo ekipande kyentaddeyo n'agamba oyinza okubeera oli eyo omuvuma tonna wasenyeseza na munnyo tonna yayombye ebyekito oyinza okubeera eyo ng'onvuma ng'ate gwe tonnalya na ku nkoko zali ebiwaffe ebintu bya bulijjo tetukuvuma naye ngeri bulijjo era gy'otaliisa abantu zali alina kyalita eriisa abantu simanyi lwaki yagenze ku social media n'abavuma nti osobola okubeera eyo ate nga tonnalya mmere enjala ng'ekuluma enjala yabadde etuluma kyetuvudde twetwazeemu ku polo party kwato babaddeyo okuvuba byennyanja twagenze ku Lido Beach gye twagala zali okuyingira 1,500 ojjakka kubobenga ani ono owekitujja nga Suna Ben Suna Ben ye ayingiza 1,000 ekitegeeza kati Suna Ben wamanyi okusinga zali anyway katweyongereyo Lwasa avuddeyo agamba abaali bamwogerera di Lwasa wajule mpise mbi musajja gwe era tojja kumalako yabuzza mukyala we enjo namugamba osobola okufumbira omusajja omwaka omwaka guweze kasookedde nga Lwasa amukube embaga osobola okufumbirwa omusajja n'omufumbira bulungi nnyo nga wampisa mbi bakakase akatambye era kaako nga Lwasa agamba mwe kamwogere mu ki kamwogere ku goldi kamwogere ku nabatanzi kamwogere ku kasoseji byonna byonna kasita ye amazeeko omwaka kibalumire yakatambikako banaye mbaita mujje tusanyuke ne mukyala wange ankumi okumala omwaka kati awo ne wunyiza abasiri abali boogera nti siina mpisa gwosobola okufumbira omuntu atalina mpisa n'oba naye yadde wiiki n'omwaka neguwera basirusiru abo naye mujje banne tumwebaze ono omwana ate gyakomye okulwawo neyongera kugonda kati ye bosi wange saawe mpulidde anniversary yaffe ya leero tubayita ku pate yaffe banaye mbayita mujje tusanyuke ne mukyala wange ankumi okumala omwaka kati awo ne wunyiza abasiri abali boogera nti siina mpisa gwosobola okufumbira omuntu atalina mpisa n'oba naye yadde wiiki n'omwaka neguwera basirusiru abo naye mujje banne tumwebaze ono omwana ate gyakomye okulwawo neyongera kugonda kati ye bosi wange saawe mpulidde anniversary yaffe ya leero tubayita ku pate yaffe ndoza muwulidde bulungi Lwasa abaanukudde abamwogerera ku mpisa ze nti alina empisa embi abagambye talina mpisa mbi yalina mukwano ebintu bitambula bulungi nnyo era talina buzibu nga tumaliriza nyongera okujjukiza nti amawega nogakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda wamu ne Jolink Restaurant and Bar Kireka Diamond Oscar yatabuse n'agamba yesi ye Diamond Platinum ye legend oluvannyuma lw'okubeera nga DJ yabadde amugoba ku siteegi n'agamba apaana ffe twakusooka mu ndongo abaana bwe mwakayiga endongo wano mu loko dawuni mukozesa bulu laputoopu ffe twakubanga mayinja agali gennyini aga bulaaka nga legendi yalemedde ku siteegi naye justin nalabye nti sisuubira nti Diamond yabadde asasuddwa omuyimbi walwanira okuyimbira abantu ku bwereere wabeerawo ekizibu kinene nnyo gamba nze kanyimbe banaye ku bwereere n'oyagala n'okuba omuntu simanyi naye nze nandirowoozezza nti nga legend we bagamba zanero toyimba kati woyimba ofunaki kikulabeera nali nyimba neŋŋamba nyimba zange yaziteekanga kudda final channel we malayo story nga nkyalinayo obudde ng'ennyimba zikuba ate tokola vidiyo ennyimba zange lwendiyagala ozikolera vidiyo nga nzikola we mbasaagala nga sizikola ne kati oyinza otya okukaayana nti konnyimbira oluyimba lwange abantu lwampaka eno akatambika Diamond uno nga nnyonnyola ku mbeera eyamutuuseeko Respect to the artist. I'm Diamond Oscar, please be master.
Yongera wogezi kujukiza at home connect properties byateka mu sente era nayo beyunegwa yagala okuyingira real estate business mu gwanga Uganda. Ya kuzigirira Home Connect Properties Uganda Limited venesiga. Bae na chua rakoda akabokisa kukula ba. Katunuze mu kamera ye simu yo. Kaja kuwa details hizo na ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited. Atera inamba ze simu ziraba basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7. Omune nasara kumastore opportunity back building level 2. Wojoku basa angaba nafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Tabula newa nafe Jolink Restaurant and Bachireka. Ka gardens mu kibuga wakati wenzo kubera ngo tegeka wedding meeting birthday party chona chona echetago kunganya ibaina gardens enonje nyoba ina nemere yomulembe gena awo ekireka just opposite shell oja kuba obalaba abajo link restaurant and bar ekireka. It is the final channel. Comment yonji valuinga nyo tiki yonji valuinga ne dislike na yonji valuinga kubanga chinyambo kuratinga story ngabwe mbanji koze. It is the final channel. Be in the know. I sign out.